kale amanga gonna gasanyuke gayimbe ng'olw'essanyu kubanga olisalira abantu emisango egy'ensonga era olifugira amawanga mu nsi. Tubaniriza mu kusinza kuno kwa leero ku ssabbiiti eno ey'omwenda ey'omusatu ng'ewedde. Atutendereze Katonda oyo ali waggulu afuga amawanga gonna n'oluyimba 138 mu kipya kyokka. Ayi Katonda, wendowooza ku bingi bye wampa. Uganda abagalwa. Ebyawandiikibwa bitubuulirira mu bitundu byabyo ebitali bimu, okukkiriza n'okwatula ebibi n'ebyonoono byaffe ebingi. Tulemenga okubikisa n'okubibikkako mu maaso ga Katonda Ayinza Byonna, Kitaffe ow'omu ggulu, naye tubyatulenga n'omutima omutereevu ogw'eggonjebwa oguboneredde era oguwulira, tulyoke tusonyiyibwe olw'obulungi bwe n'ekisa kye ekitagerwa. Era newankubadde nga kitugwanira ennaku zonna okwatulanga ebyonoono byaffe mu maaso ga Katonda, naye okusinga ennyo kitugwanira okubyatulanga nga tukuŋŋaanye, nga tutabaganye wamu, tumwebazenga ebirungi bye ebikulu bye tuweebwa mu ngalo ze. Tumutenderezenga nga bw'asaanira ennyo, tuwulirenga ekigambo kye ekitukuvu ennyo, era tusabenga bye twagala ne bye twetaaga eby'omwoyo era n'ebyomubiri. Kyenva mbabuulira nga mbeegayirira mwenna abali wano okujja wamu nange n'omutima omulongoofu n'eddoboozi erikkakkamu awali entebe ey'ekisa ey'omu ggulu, nga twatula nti: Ayi Kitaffe Ayinza Byonna era ow'ekisa ekingi,
tukyama kuva mu makubo g'endiga we zibula. Tugoberera nnyo okulowooza n'okwegomba eby'emitima gyaffe. Tugaana okuwulira amateeka ag'amatukuvu. Tuleka ebitugwanira okukola era tukola ebitatugwanira kukola. Songa n'obulamu tebuli mu ffe. Naye ggwe, Ayi Mukama, otuddiremu ffe abanaku abalina ebibi. Ayi Katonda, basaasira abatula okwonoona kwabwe. Obazze ababoneredde nga bwe wabasuubiza abantu bonna ku bwa Kristo Yesu Mukama waffe. Ayi Kitaffe ow'ekisa ekingi, era otubeere ku bwoyo okutanula leero n'okwegendereza. Nga tukutya ggwe era nga tukola eby'obutuukirivu. Erinnya lye ettukuvu litenderezebwe. Amiina. Mukama ayinze byonna era ow'ekisa ekingi, abasaasiri ab'oluganda abali emitala w'amayanja, abali wano n'abali wonnawe, muli abatulaba abatuwulira ku ssabbiiti eno ey'omwenda ey'obusatu ng'ewedde, Mukama abasaasiri abasonyiwa ebibi byammwe, ab'ebbanga okulongoosa obulamu bwammwe era ab'ekisa n'essanyu by'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Twatula essaala y'abaana ba Katonda nga tugamba nti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu, otuwolere emmere yaffe eya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina.
atweyongera okutendereza n'abayimbi batukulembera mu Zabbuli ekinaana. Ayo omusumba wa Isirayiri wulira, waluŋŋamya Yusufu ng'ekisibo. Oh,
Ekitundu kyaffe ekisooka kivudde mu kitabo kya Bassekabaka eky'olubereberye, essuula ey'ekkumi n'ebbiri, okutandikira ku lunyiriri olusooka. Lekobowaamu n'agenda e Sekemu, kubanga Isirayiri yenna baali bagenze e Sekemu okumufuula kabaka. Awo olwatuuka, Yerobowaamu mutabani wa Nebati weyakiwulira, kubanga yali akyali mu Misiri gye yali addukidde okuva eri kabaka Sulemaani, era Yerobowaamu n'atuula mu Misiri. Ne batuma ne bamuyita. Awo Yerobowaamu n'ekibiina kyonna ekya Isirayiri ne bajja ne boogera ne Lekobowaamu nti, "Kitaawo yafuula ekikoligo kyaffe okuba ekizito. Kale nno, webula gwe okuweereza okuzibu okwa kitaawo n'ekikoligo kye ekizito kye yatuteekako, naffe tulikuweereza." N'abagamba nti, "Mugende mumale ennaku ssatu nate, mulyoke mujje gye ndi nate." Abantu ne bagenda. Kabaka Lekobowaamu n'ateesa ebigambo n'abakadde abaayimiriranga mu maaso ga Sulemaani kitaawe bwe yali ng'akyali mulamu, ng'ayogera nti, "Magezi ki ge mumpa okubaddamu abantu bano?" Ne bamugamba nti, "Bw'onooyagala okuba omuddu eri abantu bano leero, n'oyagala okubaweereza, n'obaddamu n'obagamba ebigambo ebirungi, kale bo banaabanga abaddu bo ennaku zonna." Naye n'aleka amagezi ag'abakadde ge baamuwa, n'ateesa n'abalenzi abaakulira awamu naye, abaayimirira mu mulyango mu maaso ge. N'abagamba nti, "Magezi ki ge mumpa mmwe tubaddemu abantu bano abaŋŋambye nti, wabula ekikoligo kitaawo kye yatuteekako?" Awo abalenzi abaakulira awamu naye ne bamugamba nti, "Bw'otyo bw'oba obagamba abantu bano abakugambye nti kitaawo yafuula ekikoligo kyaffe okuba ekizito, naye ggwe kiwewule gye tuli, bw'otyo bw'oba obagamba nti, nassi wange asinga obunene ekiwato kya kitange. Era nno, kubanga kitange yababinika ekikoligo ekizito, nze ndyongera ku kikoligo kyammwe. Kitange yabakangavvula na nkoba, naye nze ndibakangavvula na njaba ez'obusagwa."
Ekitundu ekyokubiri kivudde mu bikolwa by'abatume essuula ey'okutaano okutandikira ku lunyiriri olwasatu mu essatu. Naye bo bwe baawulira ne balumwa nnyo ne baagala okubatta. Naye omuntu n'ayimirira mu lukiiko, Omufalisaayo erinnya lye Gamalyeri, omuyigiriza w'amateeka alina ekitiibwa mu bantu bonna. N'alagira bazze abasajja ebweru akaseera. N'abagamba nti, abasajja Abayisirayiri, mwekuume eby'abantu bano, kimugenda okubakolako. Kubanga edda mu biro ebyayita, Siuda yagolokoka ng'agamba nti ye muntu omukulu. Abantu nga 400 ne beegatta naye, n'attibwa. Bonna abaamuwulira ne basaasaana, emirerembe ne gikoma. Oluvannyuma lwe n'agolokoka Yuda, mu Galiraaya mu nnaku ez'okuwandiikibwa, n'atwala ekibiina okumugoberera, n'oyo n'abula. Bonna abaamuwulira ne basaasaana. Ne kaakano mbagamba nti, mwebalame abantu bano mubaleke. Kubanga okuteesa kuno n'omulimu guno obanga bivudde mu bantu birizikirira. Naye obanga biya Katonda, temuyinza kubizikiriza muleme okulabika ng'abalwana ne Katonda. Ne bamuwulira, ne bayita abatume, ne babakuba, ne balagira obutayogeranga mu linnya lya Yesu, ne babata. Awo ne bava mu maaso g'olukiiko nga basanyuka, kubanga basaanyizibbwa okukwatibwa ensonyi olw'erinnya. Buli lunaku mu yeekaalu ne mu nnyumba eka tebaayosanga kuyigirizanga n'okubuuliranga Yesu nga ye Kristo. Abooluganda, twatula okukkiriza kwaffe nga tukozesa ebigambo eby'enzikiriza y'abatume. Nga tugamba nti, nzikiriza Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, Omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo Omwana w'Omu yekka Mukama waffe, eyazaalibwa omuwala atamanyi musajja Mariyamu, eyali olubuto olw'Omwoyo Omutukuvu, n'abonyaabonyezebwa ku mirembe gya Pontiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa n'aziikibwa. Nakke magombe mbafu, olunaku olwokusatu n'azuukira mbafu, n'agenda mu ggulu, atudde ku mukono ogwa ddyo gwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna. Naye alivaayo okukomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu. Nzikiriza Omwoyo Omutukuvu, n'ekkanisa entukuvu y'abantu bonna ereebuna wonna, n'okussa ekimu okw'abatukuvu, n'okusonyiyibwa ebibi, n'okuzuukira kw'abafu, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina.
na abayimbi beyongera okutendereza Katonda genda okuyimba anthem gwe afuga ow'ekitiibwa.
abagalwe nnyo na tugenda okulisibwa emmere y'omwoyo y'olwaleero katwanirize omwawule Edward Steven Kabanda era katuyimba oluyimba 272 mu kipya 283 mu kikadde kitaffe atwagala ffenna oyambenga abaana bo. Uganda njaga kubaniza kusabiti ene y'omwenda eyobusatunge ewedde nebazanya okwaya bantu makogenda okunoonya obuyambi twayenge omulimu guno gubatuukaku n'enkomanga sina kyendeese nindi okantegera bannaffe abakola omulimu guno okulanga tubatuukaku nti kya muwendo bannaffe abakwaya essaawa ennyana ekitundu mwebale nnyo kukola bya kisa bino n'ebirabo byamwe obikozesa mbiri ebifaanana bwe biti mukama ayongere okukibabalira. Kakano emabeke eyo twakuza onaku lwa James oba Yakobo. Twagala okutunulira ku Yakobo. Bayakobo bawerako mu Bayibuli abakola ebyensonga James. Ba James babitinga bisatu. Waliwo James mutabani wa Zebedayo eyali mukulu wa Yokaana awandiika ebbaluwa za Yokaana esatu n'awandiika n'ekitabo ekyokubikkulirwa. Oyo Yakobo, Yakobo oyo aina kitulina okumuyigako nga ye Yakobo oba James afaanana bw'atyo. Olunaku lumu nnyina wa Yakobo ne James oba James ne Yokaana nyaabwe bamuyitanga Solomi kirowoozebwa yali muto wa Yesu yali muganda wa Maliyamu maama wa Yesu. Lumu bajja ne basaba Yesu obukulu nga na Yakobo kwali ti abaana bange omu abeere ku ddyo omu abeere ku kkono mu bwakabaka obugenda okujja. Ekyo kyali kitegeeza bayinamu engeri y'amaduddu, bayinamu engeri y'amaduddu, tekinyuma bulungi. Era Yakobo tekimuva tavaayo mu kifaananyi kirungi. Yakobo owookubiri yali Yakobo omu ku bayigiriza ba Yesu Kristo 12 naye yali nga mwana wa Rufensi naye nga yayitibwa Yakobo the less atawera. Kiki ekyo kyamuleetera obutawera? Kisinza kumanya. Oluusi obutawera bwaffe buyinza okuva mu buzaale bwaffe, mu kulerebwa kwaffe, abantu be tusisinkanye ne be tuyiseemu. Naye kuli bagantowera
kigambe kyo kineneko era kinayo gikitutwala mu meme njaga kubirako enchayo lwalero chokati waluone Yakobo eyali half brother wa Yesu eyali muganda wa Yesu naye nga tazaliwa kale nga azaliwa Yusuf katugambe bwetu kyo oyo Yakobo yasigalanga ye archbishop mu kanisa ye Yerusalemu Yakobo oyo era tumulabanga yafuga nnyo Paulo bwagenda okubuulira n'ekitundu ekyokubiri kye tusomye mu bikolwa by'abatume yoye yagamba Paulo agende yeetereeze mu yeekaalu yamusindika Paulo mu kiseera ekizibu nnyo kubanga yali awulidde olugambo olukwata ku Paulo n'atalera Paulo bulungi era yavaako ebizibu ebyo okulaba Gamaliyeri gwe tugenda okwogerako n'olwekyo naye yali alina ekimubulako ng'awuliriza nnyo olugambo olwaleero njagala tutunuulire kye bayita emotional intelligence essengejjero ly'emmeeme tuyinza okutambula mu nsi nga twesigamye ku biyigirize bwaffe ku bitiibwa byaffe ku maanyi gaffe n'essengejjero ly'emmeeme lyanjawulo nnyo ku biyigirize bwo ky'ova olaba tukula mu Buganda batugamba nti oyinza okukaaba naye ate tosiita throwing tantrums omwana asiita kina kikiraga ebizibu gye bijja okujja mu maaso eyo ng'osiita tuyinza okukula nga bwe tusiita ntugenda mu bufumbo nga tusiita ntugenda mu ofiisi nga tusiita waliwo ekizibu ekireetebwa ekigambo ky'okusiita tulina okusabirwa ennyo okulerebwa n'obwegendeza ky'ova olaba twakula nga mu Buganda nga bakadde obalina eddembe okuvuma toleka kutunula nga musokole mu byenda ndika kutunula waggulu nga nsawo ya munnyo bakutendeka nga bamanyina okuvuma obusiru kati bakyavuma busiru y'ensonga lwaki ndowooza abantu bonna abasambalasambala obusiru bwe bagenda bakuvuma nga bakuggyamu ekigambo kye bagamba naivity omuzungu akiyita naivity inexperience incompetency ebyo mbyogedde mu luzungu naye mu luganda byonna bikola ekintu kimu busiru omuganda takkiriza busiru akuyamba nnyo okkulera oleme kukola bintu nti ekikusaa kitegedde obere n'amaaso agalaba bwagendanga ku mukolo nga bakkanyugira eriiso nti bw'oba ogenza okukyala manya ddi lwonna wakyaluka nti bw'oli emmere tokomba ngalo newankubadde owoomeddwa kiina mu mmeeme gye kigwa emotional intelligence essengejjero lyo ly'emmeeme n'omanya nti bwe ŋŋenda okukyala nina okugenda n'ekyangwe kyange n'okugenda n'entawulo yange n'okugenda n'akasinya kange endagalye nga tunaamasuka oleme kkaluubiriza bw'ogenze kulaba ekigambo ky'okwebalira n'okwegendereza tekikyali nnyo muffe abamu tulowooza nti omuntu aba tasobodde kusituka wansi nti ebizibu ebimulemesa kisinga kulemesa abo bali wansi naye n'abali waggulu tubalabye nga balinnya n'atabaako kyakola waggulu kubanga yalemerwa okufuna emotional intelligence oba essengejjero ly'emmeeme abooluganda tutegamba tu ku kino tusomye ekitundu ekituuleetedde ennaku omwana muzzukulu wa Dawudi ayitibwa Lekobowaamu atutte obwakabaka naye bamugambye nti bagenda kuteekamu kabaka naye abantu abava mu mambuka balina ensonga zaabwe kitaawo baamutya baagala okendeeze ku musolo gw'obasaba okendeeze ku mirimu gy'obatuma hard labor slave labor forced labor omwana n'agenda n'abuuza ku bakadde abakadde ne bamugamba nti naye wandibadde obaddamu n'obwegendereza omwana ono teyalina emotional intelligence teyalina kusengejjero lya mmeeme bwe yavaawo ate ne yeebuuza ku bavubuka banne byakubanga nabo ogogolo abavubuka ne bamugamba ebyanguwa tubeera mu ofiisi ne tuzikwata ne wabaawo abantu abafuuwa abawujja obunyama ne batukozesa ensobi nnyingi nnyo ng'ensobi ezo tusobola zitereeza nga teziri ku kusoma kwaffe teziri ku maanyi gaffe munabika wabula ziva eri mu mmeeme nga tutegedde kusalawo kwokola nkikutegeeza omwana yagenda n'adda mu kitange yabakubyanga muggo nze nino engalo eyange ennasu esinga ekisawo ekiwatu kya kitange yabakubyanga muggo njaba kubyanjaba omwana yayogera bubi obwakabaka obwali bujjiddwa ewala emyaka n'ebisibo obulwaniddwa omwana n'alyoka abuyuza bali ne beesalako ebika 12 byonna 10 byonna ne bigenda n'asigala n'ekika kya Benjamini obuzibu buva lwaki talina emotional intelligence lwakuba talina ssengejjero kiva ku ki Lekobowaamu yali aleereddwa bubi tyamanya kyakkola naye ate kikumisa bangi mu bayibuli abalina ekizibu ekyo obaolyawo n'emboozi eri ya talanta ono bamuwa 3:2 n'oweemu n'agiziika nga yalina entondo lwaki bampaddeemu era Yesu Kristo n'amuvumula entondo n'agera olugero n'emugibwako obaolyawo n'ekitabo kya Eseza kitegeeza ku nsonga eno gye njogerako kaakano yaba Yakobo abiriko ekizibu mujja kunnenya lwaki ali ku linnya lyaffe alikolokota tewali linnya ddungi buli linnya lyonna tulitwala ku kigo ky'omusalaba okubeera abalungi buli lunaku njagala okubategeeza omwana kino kye yakola kyali kizibu nnyo
Nti mchabu chenseza tulaba omusajja aistuse mubwaka bako obunene nnyo avuze katikiro. Kyokka alwanagana n'omusajja akuma geti. That is lack of emotional intelligence. Oba tolina ssengejjero. Waliwo ebintu ebirina okulekebwa. Banaakulaba batya ng'okakaalukana n'omusajja aliwo. Omusajja yakakaalukana otalo n'alugjaku wano n'oteeka ku ggwanga ddamba. Tulaba ekizibu ekiri awo. Era yamaliriza kimuziyodde. Kaakano tulaba ng'omwana ono ali ku bwakabaka obw'omuwendo. Kitaawe abadde wa muwendo yabumeze bona buyiye. Naye kivaawa, naye oba oliawo kiva ne ku kitaawe. Kitaawe agamba nti yayagalanga abakazi lusanvu ne bakonjubayini abagattegatteko bisatu lwe lukumi. Bona yali abakozesa ki? Kiba kitegeeza nti yali takuta. Yalina ekizibu. Naye oluvannyuma yennyini Sulumaani yali omugezi nnyo ekitalo. Amagezi kirala, naye n'essengejjero ly'emmeme nakyo kirala nnyo. Yennyini yagamba nti byonna nabikola kwali kugoba mpewo byonna nabiina. Nabye nafuna essanyu lyo naye kwali kugoba mpewo ng'olwo amagezi gakomyewo. Kubanga yawasa buli mukazi. Emotional intelligence teyagiina. Newankubadde tunulanga Kabaka ow'ekitalo. Ne Kabaka Dawudi ekizibu kino nakifuna. Nti lumu yali ku mu lubiri nga bagenze mu lutalo n'alaba omukazi anaaba, omukazi anaaba n'azaala ebizibu mu bwakabaka bwa Dawudi n'agamba mundeetere. Ne bamutegeeza nti wa mukamuduwo n'amweyamba. Ate n'amaana n'attaki n'atta bbaawe. Ebyo byonna ne bireeta obuzibu. Kati omwana alina gy'ava naye nga bijja bitambula bwebiti bwebiti naye n'alabika nti obwakabaka bwonna buweddewo. Tubadde n'ebizibu bino ebijja bitutawaanya. Kaakano era ky'ekitundu ekyokubiri ky'olabye. Nga tulaba nti Pawulo bw'akola obuweereza omulangira alina obuzibu asa olukiiko olulambe lwa Synod wa Descent Council olina obuzibu bulimu omusajja omu Professor Gamaliel. Gamaliel yekka yalinangamu embavu esobola okulaba nti mugende empola. Waliwo entalo ezimu abooluganda nga tusobola zirwana tuziwangula nga tetuzirwanye. Waliwo entalo ezimu ng'osobola okuwangula olutabaalo olutalo ne lukulema. Having to win battles and you win the wars. Ekyo kibi nnyo ku bulamu obwo. Abooluganda ebimu waliwo twetaaga okwogera ne tusirika naye nga twogera ebigambo bibali. Twetaaga kusirika naye ne twogera. Waliwo ebizibu ebitujjidde omulembe guno nga twagala nnyo okwemulisa we tutalina kwemulisa. Bwino kola muzungu kyayita retrospection and introspection. Ne weefumiitiriza oba n'otagula ebigere n'odda emabega nzaani. Twetaaga abooluganda okubaako bye tukola eby'obwegendereza ekigambo ng'amalala ng'obusungu ng'okweteeka mu butaala nga okweteekawo ng'okulowooza nti buli kimu kirina kuggwera ku ggwe gwekifundikwa buli kimu kiyinza okuba nga kirina bearing kirina ensonga ku emotional build up. Kyovulaye Katonda ateeka Yesu mu nsi n'amuleka amala okukula. Omusajja ono Lekobowaamu asikira obwakabaka bwa Yuda yali wa myaka ana mu gumu. Emyaka ana mu gumu oba okuze mu Bayudaaya laba ensobi gy'akola. Zo zijja zeeraga lwatu nti oliko ekizibu, oliko deformity, oliko obulema, obulema obuva gye tubeera ne gye tusula. Njeko kubategeeza abooluganda tulaba nti Pawulo yayingira mu lukiiko nga b'olukiiko bonna busungu bwabambadde dda. Basalawo n'obuyinza n'amaanyi. Buli bw'obeera mu kifo oba oli taata n'otandika temanyize taata waawano oliko ekizibu. Taata bamumanya nti n'entebe mwatudde baya taata n'entambula yaba yeekakasa bw'otandika okuba nga tukyekakasa temanyize gundi. Abooluganda tukulaba bulabi ne tukumanya nubanga olina okwekubira ebirango. Abantu tebamanyi nti olina na kwogera titles zo onaga nze Edward Stephen Kabanda. Abantu basalawo okugamba nti onooba Reverend oba Tobe naye gwe tolina kwogera titles zo. Naye kaakano abooluganda abantu bazitwanga awulira amaanyi gamaze kuteeka wansi wa ngatto ye. Ekyo kya bunafu nnyo abooluganda. Waliwo abatajja kugendayo. Waliwo abajja okuba abazibu. Abo bonna tubavunaanyizibwako kuba ku nkomero bagenda batubuuza. Abooluganda Professor Gamaliel era Pawulo amwogerako mu maaso yeka eyalina embala esobola okutegeeza byonna. Amaanyi tugalina tulwanye byonna bisobose. Naye ekya Katonda kiraba omukisa ekitwala omuntu akkakkanye. Oluusi obukkakkamu tebujja ne sente tuzibeera nazo obukkakkamu ne bugaana. Abooluganda tuzimba amayumba ag'oku nsozi agakalina naye obukkakkamu ne bugaana. Abooluganda tufuna promotion zo naye obukkakkamu ne bugaana. Abooluganda twambala engoye za BAFTA obukkakkamu ne bugaana. Ng'owulira wenna toweera buli kiseera oba toweera buli kiseera oyagala kweyogerako nze nakola kino nze nkola kino nze bino. Naye Katonda atuyigiriza okuddayo okukkakkana bwe tujja okutegeera ebintu ebingi ennyo. Kati Abayakobo bano balina ekizibu ekyo newankubadde Yesu yabalera. Kati ne mu kanisa tulina okubeerawo abantu abakulu abayinza otuyamba okukkakkana nga basobola okwogera ku nsobi zaffe kaati. Tulina amabwa agavulula amasira abooluganda nga gali eri nga tulina deformity nga bivulula nga tubibikkako ebitiibwa tubibikkako amaanyi tubibikkako obuyinza otandabye. Si buli omuntu ajja kukula musassebo. Abazungu balina enkola nga mmaliriza nti ayinza okubuuza halo tafaanayo oba ozzeemu oba tozzeemu. Abazungu ayinza okusekera bw'ati naye nga taseka.
Era abazungu tebagala basu azaba humiliate nga tajja kusonyiwa. Musajja afuga Libya Gaddafi yagenda n'abamanyira ne batta ennyonyi n'egwe Lockerbie mu 1989 1989 netta abazungu azuna mugamba ng'okoze ekikyamu naye tulikwasa yalowooza nti basaaga. Ne batuuka ne battabagana ne baddawo ne bamugamba tuwa abasajja abo abaasula ennyonyi egwe Lockerbie omu yali amaze okufa n'amuwaayo n'asasulira abantu 1200 naye abazungu tebasaaga. Gaddafi yatwala omwana we n'asoma mu London School of Economics e London. Omwana b'abazungu bagezi ne bamutubiyita ne bamubita balowooza nti abasungu obusungu bwakkakkana. Naye Gaddafi yennyini yagenda okwikanga bamugye kuba abazungu bennyini baanyiga. Baanyiga tebamusonyiwa. Wano mu Buganda bw'olaba Omuganda ng'akugamba nti jangu tulye n'okyama n'enkyalaga jangu tulye aga nti abatamanyi bikiino bayita okulya nga basembera. Jobera babadde bagiwata yabaddeko. Katulina okuyiga abantu embeera zaabwe nga wezibeera. Abantu abamu balaga obusungu naye nga balina ekisa ku mwoyo. Abantu abamu balina ekisa ku mwoyo naye nga busagwa. Kale tulina okubayiga bulijjo tulyoke tutambule tutuuke ku nkomerero. Abooluganda Mukama yeebazibwe nga bano tubayigako ba James tugende abooluganda twetereze. Emotioni zaffe zitutunze. Tezigaze emyaka gyaffe. Tukubye institutions ebibo. Twesudde ffeka nga baali batusuubiramu bingi naye ne tukona olw'akantu akatunenyaako. Katonda atusaasirenga. Omwoyo Mutukuvu atulagire nga tulina okulongoosa. Tulongoosa paka tugende emagombe nga twekolako omulimu mu linnya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Katweyongera okutendereza n'oluyimba 199 mu kipya 11 mu kikadde. Twebaza Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo. Thank you.
Katonda fe twebaza kubanga otuyigiriza okufuna essengejero y'emmeza fe. Otuyigiriza okula obutasiita. Kula mbirowoozo n'emmeme n'omubiri. Kale yongera kutusaasira bw'otyo. Ebitunyiga bijja kujja bingi bitasanyusa. Tuyinze ng'okuyimirira. Tuyinze ng'okuwangula. Abalala batulabireko. Mu kiseera kino Mukama tuwaayo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, Maama Nnaabagereka. Tuwaayo abalangira n'abambejja. Tuwaayo Katikkiro wa Buganda n'abakungu bonna ab'Emmengo. Tuwaayo abajjajjaffe abakulu b'obusolya. Tuwaayo abatufuga wansi yonna okutuuka ku mutongole. Gavumenti eya wakati okuva entebe gy'etuula oba Nakasero okutuuka wansi ku disitulikiti neyonna gy'etuuka. Tuwaayo ensalo z'ensi yaffe Uganda. Tuwaayo bannaffe abakuumaddembe. Tuwaayo abasawo abali ku frontline y'endwadde eno eriwo kaakano. Tuwaayo amaka agatakyalina kye galya. Tuwaayo abakazi abalumwa okuzaala. Tuwaayo abali mu kunyigirizibwa ne mu kusoberwa nga babanyagako ebyabwe nga beeyambisa embeera eno. Osindike bamalayika bo babalwanirire bulijjo. Era emirembe gya Katonda ekisinga okutegeerako nagikuumenga emitima gyammwe abooluganda. Bibaleeterenga mu kumanya Katonda n'okumanya Mukama waffe Yesu Kristo. Era n'omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu gubanyweze abooluganda wenna mwe muli. Muzikuseme emmeeza mmwe muzitegeeze nti musobola. Nga Dawudi bwe yagamba nti mmeeme yange golokoka okole kino. Ng'alinga ng'alimu abantu abangi baayogera nabo. Naffe twezukuse tutunule tukole ebiro bino bijja kukya nga tuli bawanguzi emirembe n'emirembe. Amiina.